Nga tuwetekea tekera ensonga z'okusoma nze wa semanu tuli ku Ugandan lifestyle nga 15 tusubira abaana okubanga bazeeyo kwa school naddala aba P7 senior 4 ne senior 6 saako n'abali ku universities abali ku final year. Waliwo ebintu bingi the loopholes nyingi ezikyali mu nteekateeka za gavumenti ey'okuza abaana ku masomero. Ebimu ku bintu ebyogera n'ebiteba mu biteesebwa olaba nga mbituufu tebyapulayinga nga there must be something changed okusobola okubaako wetutuuka. Naye munaye nga bumanyi nti system gye tulimu yeeyo abatusalira babeera mu SC n'emmotoka bazirina. Okusinziira ku biriwo guideline emu kusisa okutabula bazadde kwe kubeera nga luli abaministry bavaawo ne bagamba nti abaana tebakkirizibwa kutambulira mu mmotoka za lukale at first. Mbu tebakkirizibwa kutambulira mu mmotoka za lukale buli mwana alina okuba nga alina entambula emutwala ku ssomero oba pikipiki. Ekibuzo kiri nti abaana bameka mu ggwanga n'abazadde bameka abalina emmotoka esootwala abaana ku ssomero buli lunaku. Kino nno kyatabudde abazadde era bwe tuba tuli awo ministry neddamu neefulumya guidelines empya ze tugenda okuba nga tugoberera ddala ku ntambula y'abaana eyabalitabudde abaaki ab'amasomero n'abazadde. Bingiko ka tubisome mpolampola nga tumulungula kimu ku kimu okusa ku binawandiisa wano kubanga byo si bitomo. Okusinziira ku bigenda okugobererwa ka tubisome mpolampola. Abazadde mu kifo ky'okutwala abaana ku masomero agali ewala gye banaatambulira engendo empanvu baba wadde amagezi babateeke ku masomero agali okumpi. Owulidde ekyo mu ngezi nga tugeza okuba nga tukendeeza twewala okutambuliza abaana mu takisi bodaboda n'ebirala ministry esabye abazadde bw'oba ng'osula kawempe lwaki omwana omutwala emakindye lwaki omwana omutwala erubaga kwata omwana omuteeke masomero g'omu kawempe wasobola edo okutambuza ebigere agende kusomera asome aleme kutambulira mu takisi kubanga bagamba takisi ze zimu ku zisinga okutambuza obulwadde n'ebirala. Ministry yalambise nti omuzadde bw'atwala omwana mu ssomero erimu ly'okumpi abeera amuwonyeza olugendo n'ebirala kati ne bagenda kuteeka eyazzeeko. Amasomero galina okusalawo okuteeka abayizi bonna mu kisulo era mu nteekateeka empya tewali ssomero likkirizibwa kubeera n'abayizi bava waka nga balina bonna okusulayo. Wabula abaana babasazeewo okuva ewaka nga batambulira mu takisi balina okuwandiika abayizi bonna abakozesa takisi n'ennamba y'emmotoka mwe batambulidde. Ndowooza owulira embeera mwe tuli. Bagamba amasomero gonna gateekewo boarding section. Mwenna tubagala mu boarding. Oba si kyekya abalemeddwa kikola nga musazeewo abaana babatambulire babyavenga ewaka. Omwana w'essomero omwana oyo alina okuwandiika nga takisi buli kanaku gy'atambuliddemu. N'essomero olina okubanga lya rekodi z'abayizi bameka batambula batya n'ebirala. Wano ndabawo ekiri ekigamba nti amasomero g'omu bibuga nga amasomero g'omu bibuga nga tekyewalika bayizi kukozesa entambula ey'olukale galina okuwandiika buli muyizi n'entambula gy'akozeseza ajja ku ssomero n'okudda eka. Ekyo ntuza mu kitegete. Then tewali musomesa akkirizibwa kukozesa ntambula ya lukale. Abaana abatuyinza obawamu kuka naye abasomesa mwenna mulina okutambulira emmotoka zaaki eri eza staff y'essomero oba ezammwe ngaapa musomesa awe tuli. Then teke dali ndaba ndigamba nti abamasomero balagiddwa okuyita abazadde bateese ku nsasula y'ebisale esoboka. Jjukira abazadde bali batandise complaininga tetulina ssente mu tusabe bingi n'ebirala kati olw'okuba tuli mu free economy buli omu akkirizibwa okuddukanya bizinesi ye nga bw'ayagala. Eno Uganda mwe tuli ngeri yo abasomera na masomero ga 40 ng'ate abalala basomera masomero lya kakadde abandi basomera 250 ate bonna basomera ekintu kyekimu tuli mu free economy kati ekyo gavumenti ekirinawo control wabula esabye badirectors b'amasomero bayite abazadde batuule balabe ekyokkola. Then wanawala ndaba bagamba abayizi bonna okudda ku masomero ministry zombi ey'ebyenjigiriza n'ez'ebyobulamu zijja kumala kwetegereza mbeera okulaba oba esobozesa abayizi bonna okuddayo. Bano bagenda sooka batestingemuko 15 ba candidate then tulindemu abanajjamu abasigadde tulabe oba munaasoma. Ministry of Health Education bajja kukituulamu. Then ndabawo amasomero agasomesa abayizi abaliko obulemu gasobola okuddamu okusomesa bonna kasita bakakasa nti bajja kuteeka mu nkola ebisaanyizo ebyateekwawo ab'ebyobulamu. Nozebeera kampenze manye essomero limu lisomesa abaliko obulemu si ye Kampala gundi handicap wali kubali ntuuma.
baba gambe bo engeje batabana bayizi banji basoro ku batekawo ni basomesa bonalo then eteke dali gamba amasomero agatambulira ku bisomoserwa mu nsi yonna gaite international schools gakiriziddwa okugulawo nga gagoberera enteekateeka yaabwe eya bulijjo kyokka balina okukikola nga beesigama ku kuwabulwa kwa ministry aba international schools mubamanyi bamukiriziddwa okukola ki okugulawo mu ssomero mu kubanga muli enteekateeka yaabwe eyo then abakozesa entambula y'obwannannyini amasomero galagiddwa okuwandika baddereeva abavuga abayizi ate nga tebakyukakyuka amasomero agenda zi school bus, smart school van mubira bagatambuza tambuza abaana mulina okubanga mulina ddereeva omu nga temukyusakyusa avuga abaana aho ekyo nikitambula clear then entegedera ligamba amasomero aga amasomero ag'okukolagana ne government ez'ebitundu okulaba nga bateekawo bbaasi oba emmotoka etambuza abaana balina obulemu abatasobola kwetambuza okutuuka ku masomero kino kyakukolebwa ku ssomero eriri mu buwanvu bwa kilomita 5 amasomero agakolagana ne government mwe bajja kubatirawo ndo za bbaasi etambuze abaana abatalina bulemu abatalina busobozi naye nga tosukka kilomita 5 kitegeeza bw'oba bwelibanga essomero liri Matugga ngebala kilomita 5 okuva ku ssomero bw'obanga osula Kawempe olina okubanga omuyizi mutabani wo tasukka Kawanda basukkawo tekujja muvuga then eteeka erisemba lyendabye wano omusomesa atasula ku ssomero ng'ate talina ntambula yiye ajja kutambulira mu motoka eteekeddwawo essomero amasomero n'amatendekero galina okutendeka abasomesa n'abayizi ku nkyukakyuka balagidde amasomero okukozesa ebizimbi bye balina abayizi bewe amabanga omusomesa atasula baka esolina okumeka sure nti ekutambuliza mu motoka yaalyo ey'essomero naye ekibuto kiri nti amasomero ameka mu ggwanga wano agalina emmotoka ogwokitegeera kale byebyo kitegeeza ki nti zino zonna zonna guidelines n'embeera mwe tuli ziraga nti okusoma kugenda kufuka very expensive okusoma kugenda kufuka kuzibu era tugenda kulaba dropouts nyingi nnyo guno gumu ku myaka guli gwenda okulaba abaana bangi nga tebagenda kusoma oba okitegeera lwaki olw'embeera eriwo economic hardships amateeka n'okukuza ebiri omuganda wange bigenda kukalubya embeera naye tujja kuguma tulabe ekiddako.